Aleluya, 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 aleluya. Mukama mulungi yebazibwe nnyo. Tuli wano kuwa kyaliwo essuubi mira kwa ministries okubategeeza nti ennaku z'omwezi nga bbiri tugenda kubeera Dubai. Tugenda kutendereza, tugenda kusinza, abalema mbalete, bakigala mbalete, bamuze mbalete. Katonda agenda kubasumula, lunaku lujja kuba lungi nnyo. Yita mulirwana awo ne mulirwana, yita mulirwana, neyiba, yita neyiba. Mubalete, kigenda kubeera nga kiyitirivu, kigenda kutokota nga si kisaanikire. Ate ku makya tugenda kuba n'okubatuza n'omusumba Dennis Walugaba, saawa 3:45 ettendo lyoka litandike. Katonda tula matendo gaba tukuvube gwado kirowoze zako nti anonya abamusinza mu yene mazima Bible bwe gamba tugenda kumusinza jangunga wetegese okujula omwoyo ogenda kugwa jogudde obona agwawa obona agwawa zolonga zogenda kubofuna okubeeri Katonda jangunga weteredde omwoyo mutukuvu kubanga yali mawazane ready okukola ku nsonga za buli sechi nomu basingo tamwerabira mwanguweko lunaku lwakweraba Katonda agenda kola ebikulu n'ebyamaanyi anajanga singa ogenda kuddayo ngaofunye omwami ayetaga abaana ojja kuddayo nga mukama akutaddemu bana mulundi ogu abanajanga tebalina mirimu simanya bansasulawo bi simanya bikoze bitya ebyo mukama yabisaidedde ekyokubikolera ayina ekyokuddamu kya buli kintu kyonna n'olw'ensonga eyo tukwaniriza ennaku z'omwezi nga bbiri mu Dubai jangu tutendereze mukama jangu tusinze mukama jangu tumukolere kyatasobola kwekolera kubanga kiri kimu kwekwetendereza n'okwesinza nga tusabye nga tusibye ebisiibo bannaye nga tulinnya ensozi kati ku luno kyetugenda okukola mukama kyatasobola kwekolera kwe kumusinza ate yatusuubiza akamu ttendo ly'abatukuvu be buli waka wabeerawo ebyamagero Katonda buli waka wabeerawo abawona Katonda buli wabeera wabeerawo ekisa ekyenjawulo n'olwekyo gwe talina mulimu yanguwa omulwadde yanguwa olina sirimu olina kansa olina puresa olina sukaali kiki byonna byekyerere Katonda waffe nga tugenda n'okumusinza agenda kujja kwata olweyo ayele byonna abitwale gye birina okugenda gw'obeere muwongozi n'okukirawo ogenda kuvamu awo mu kizimbe ekyo mwana wattu nga bowaze si bwoli ng'ebintu byo byonna byonna bikyuse ogenda kuddayo ng'owunya lunaggulu ogenda kuddayo ng'oyogera lunaggulu anti Katonda agenda kukka ate bwaka aleetawo enjawulo kaakati kiki kiddako kubira mukwano gwo kubira mukwano gwo kubira baba otaata jjajja senga bonna bagambe banguwe lunaku nga nakoza mwezi mmeka ng'ennaku z'omwezi bbiri omwezi gwakomeka ogw'omusanvu yes.